Pastor Bugembe, nkusamu ekiti wa sebo. Eranze sivanga yone mpalampo umusumba yenna, kabere Pastor Bujingaza nyiro hundo lindo limo kanisa. Na ye mbade nkusabe ekintu kimu, ensonga zaba na Uganda zireke. Zeso nyiwe. Fe tuyine naku, tuyine obulumi, tuyine obuyinike, tuyine amaziga kumitima. Kati gwe sawa zino tosobola kuvaayo n'otandika tugamba nti abantu be basendedde amataka Katonda eyabawa y'anaabaddizaawo. Mbuuza, omusajja oyo akutuse lwaki Mukama tamuddizaawo nga tannakutuka? Mbadde naye akutuse lwa nnyumba ye. Gw'olyoka otugambe nti Museveni alina omutima omulungi era oyagala oyogereko naye kuba omanyi omutima gwe mulungi. Mulungi ki? Mbadde ettaka lyennyini eryo lye basendako abantu Museveni yalyagala. Gwe ekyo tokimanyi? Ekyo temukyekwasa nti abantu bali mu ntobazi. Singa yabadde wa kusenda bintu biri mu ntobazi, yanditandikidde ery'embalala mukono. Okitegeera, kampuni ezo zonna zitudde mu ntobazi, lire packaging etudde mu ntobazi, abakasi etudde mu ntobazi, wajja wane nammanve kebere lw'enzooli bottling company etudde ku ntobazi. Ye bantu bameka be basenze nga tebali na mu ntobazi? Mbuuza, olubiri lwa Kabaka olwendejje okulujjako lwonna bugwe yali ku ntobazi? Lwaki muwuddisa abana Uganda? Pastor, tuleke sirika. Lwaki ovaayo ku kiseera kino n'oyogera? Musirike nga bwe mwasirika edda ng'abaana b'abantu bafiira mu makomera, ng'abaana b'abantu battibwa enkya n'eggulo. Musirike. Temwogera kintu kyonna. Ky'ogamba waakavaayo olabe ebikolwa ebikyamu ebikolebwa kati? Olyoka otuwanire Museveni kwegamba okutte sitaani omutadde ku mmeeza olimu kumusiiga ebizigo bya Katonda nti mulungi. Gw'otokimanyi nti Museveni sitaani w'e Uganda? Nti era alina omutima omulungi mutima ki? Ogw'okutta abana Uganda? Ogw'okubasibira mu makomera n'abamu ne batuuka ofiirayo? Abaana b'abantu babakuddemu amannyo, babajjeemu enjala, babookyeza paasi, babatambuliza ku macupa, abala batambulira ku misumaali, ng'olyoka otuwanira nti alina omutima omulungi? Mbuuza, gw'otokimanyi nti Uganda etundibwa? Etundibwa mbiwagwagu. Olinda yonna bagikube ku ttaka olyoka omanye nti yali etundibwa? Mbadde etundibwa mbiwagwagu paka weeneggwawo. Ffe tetwagala kuwulira kintu kyonna. Ffe kye twagala okuwulira kiri ekintu ekyo nti Museveni agenze oba mu ngeri ki oba mu ngeri ki. Ebirala byonna tetukyayagala kuwulira ssaayansi wa bwongo. Kati kye nkusaba Musumba, tukwagala nnyo, sirikira joy. Tetwagala kumanya kkalayo. Baakadama bali ku byeyo babonaabona. Abaana babonaabonera.